Akwatiddwa Alphonse Mukwenda omutuuze wa muzooni ya Katogo eggaba ekisangibwa mu ggombolola y'e Makindye. Ono asangiddwa ku ssaawa 9 ogw'ekiro ng'aliko eggaali gy'ataddeko amatooke, enkoko, ennyama ssaako ne kaloti by'abadde nabyo. Ngalya pande jayo nguno oganye nja kukuba emikono gyabike. Bwe bamubuuza gy'abijje n'ategeeza nti abadde abitwala wuwe. Kati obadde ozitwalawo? Nuli omusajja ono nawe nja kukuba kiboko. Enkoko obadde ozitwalawo? Oluvannyuma lw'okumukunya ennyo abategeezezza nti bino abadde abibbye era nga bitwala ku mwalo gw'eggaba gy'abijje nga kulembeddwa Muhammad Sendaula ne Kakooza Kamadi okubalaga. Bwe bamubuuzizza jjajja enkoko n'abategeeza nti abadde agisuuzizza mbwa. Abo buyinza bennyamidde olwa musajja mukulu ono okudda mu bubbi. Nali namulimisa dda mpora nemulimisa ku mulimu wakolero wange ate nemulimisa n'eri mu Katogo. Naye nga landi roodi ayina abaana ayina n'abazzukulu. Omu Katogo mukutte nsazeewo mutwala ku poliisi emuvunaane. Bwaba oluganda lw'abantu bwe bakutte mu kivulo kya KCC ekyabaddewo olunaku olw'eggulo beeye ku poliisi ya CPS okununula abakwate. Bayimiridde mu geeti nga poliisi bwesunsulamu abateebezi okubeera bamenyi b'amateeka. Okusinziira ku mwogezi wa poliisi mu kampala n'emiriraano Patrick Onyango, bakutte 198 abadde batabangula eddembe ssaako n'abenyigidde mu bubbi. Bano baakwatibwa wansi w'okugezaako okwenyigira mu bumenyi bw'amateeka ng'omukolo ogwa Kampala City Festival. Onyango yeebazizza abantu bonna abazze mu kujaganya kuno n'ategeeza nti poliisi egenda kusunsulamu abakozi b'emisango eminene n'emitono n'abatalina musango gwonna. Abatalina kakwate k'amaanyi nafujjo eryo bateebwe mpozi. Abaana babasigadde nga abenyigidde mu bikolwa eby'effujjo bajja kutwalibwa mu kkooti. Oluvannyuma akulira poliisi ya CPS Ronald Mugabi ajjeyo abakwate n'abatuuza wansi olwo poliisi n'etandika okubaawulamu. Abooluganda b'abakwate beeyongedde okweyiwa ku geeti ezigenda mu paakingi ya CPS okugezaako okulingiza okulengera bannaabwe. Kino kiwaliriza Mugabi okuvaayo okutegeeza abantu ekibadde kigenda mu maaso n'okukolebwa ne kibazzaako singa babeera amaliriza okusunsula. Abasabye okuva ku geeti badde ebbali naye nga buteerere okutuusa lwawagidde abasirikale okubagobawo. Babasunsuddemu ne babasimbisa ennyiriri ne babawandiika ku mpapula n'oluvannyuma ne bateebwa. Sulaimani Mutebi ne batesesanga be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.